就是一个Previously. 我们中国王国要求我们要求我们的奥利的。哇，那是假的了。我们要求我们的奥利的卡。我们的奥利的卡。我们的奥利的卡。我们的奥利的卡。我们的奥利的卡。我们的奥利Tojide kama vega, bulika siro vela ne chupa. Oyoge la kuchupa, tabula. Bansanyo we. Yeah, I went to school. No time in my dawan. Ati oho mkwana. We wano. Saga roga venti kala zitaina wakuteka. Ngatonda inga. Nae chintu change. Hey, national chikala tusi, chizibu. Nenza maichi ensulako. Ah, kastanze. Jika tuingeno kuyengila. Utaniko kuhoveze toke. Kastanze, ngena kuteleza, ngena kola bulichu. Ngila. Bolida kwa mkwano. Chichi. Chichi. Bila ume jaji umwana wange. Umwana wange jaji. Ato gambo umwana. Umwana mula mjali yeri. Chichi kwenda kukaba. Chichi. Jaji ansabu kwa umwana wange. Ati wachoge ubi ngamba. Jaji umwana wange. Sabu mkume jaji avela no umwana wange. Acho ngamba kwoto nawe. Jaji. Aka kumukano.
nsabo kampere ngomwana wange akambale nga wana wakuze takajanga kumukono paka jaja mwana wange bebyo ngamba bikanga muzukuru wange mukwano byo ngamba bikanga mpata akakomo muzukuru bananga mujya munyambe banange mujya munyambe sikamurira mujya munyambe mukwano wange jiji tuwali yese ko mama mukwano Naye karaje togwayo kumbya kejo wafunye kijujuru naye kino yache kulya mulago oloza nze mbere nze ndika kongoliro sinyigirwa mutoke naye karaje wesoma naye ngati watu nse kumiko ate jaji nze estate yange tegenduke etyo nze ntekwa estate mukazi atagenda kunzalira nze nero ndira kintu kyange naye Simana je kizaliwa mbusa mbusa naye kala nzito gwayo eka gwe ndete mesene kanya bamoto aliye ko mwana watu nze mama boy yanta bijanjalo brika sera bijanjalo awatali bijanjalo atisa susa nayo mani kangene kwa yo mwana watu akanyama abo bese biyongo ah haka kasatanywe Le capote que toi yo mana baba. Eh. Abo beze biyo. Je te gra ke. Ari. Ya buda mu. Kai. Mama, wanje. Ngata tachacha kumau. Tata mwejali. Tata jali na yali yagenda kola. Agenda kudda. Aulide. Naye ngata tumulaba mu center mu bar. E center yao. Ya beredene. Ewa beredene. Ya mama. Kaka tumaiche mgena kungolea. Omanyo tanyo musangao. Mugenda genda yu wabira. Mugawe tetuina munyo. Tetuina sabuni. Tumaze na kunga tetuli. Ouridi. Katimunyami. Na ye.
mwangu weyo mugende ayo musajjo sebu mwali muno mukatundu ndi wano mbona bona nabaye Wano wazuzile mbaliga, wafuli yao dala makago, mtibuligona ya gana nga kasente, ngojo kanona. Nae gwenyabu, luachio mbakiri. Nze nakowa, teli kuda muku wa sente, umana wa mfula rusuku. Nyabu, guatazi tola, atazi kola, chechi singo kuruma, okuleka abantu kairi doa kamula ligwe mutalide. Labano uwerwe yogeza nguru wano bako, jirode jova. Wa mwana musobola situlo mwana omuleta wantumulabiri nsi nakowa kunzungirako bulikasera bujambi bujambi wa malita munnaza malita mulia mama tatulangira nnyo wogiro bubiro obuguru obuseyo omwana omuleta wantumulabiri kale mucha wandi mwana Burijo wafukira dalo muyombe bwoti. Ha. Nechira bikumbula mu buzi. Nza wali sente sisagirawo. Nayo wa. Onzije kagwa. Ate gwe nandi bekude munji. Sente zibadde zafukije sente. Gwe nkwasabu kwa santalo zo. Ojja kunsimedda. Eh? Eyati. Bwe banakuletira omwana. Takumenya okulabirira. Ndeka nawe Daddy David. Omwana obwana. Nja kumola okukira ko nyina. Kale, katulabe je nakira. Ha. Wabula nja kiku. Naye, nkashwera mukazi bwana baje. No nyaga bure kashwera kona no nyamba no rwanje tare. Ebali yeno munjinga nabi bali. Mugore. Mugore. Eno mbadde nnonda ku bujanjalo bwange buno. Kwekulira ng'ompita. Anaye. Naye mwami. Wiki namba otudde wano. Ngoloza mama abaana simweraliikirivu. Waligenza n'omulabako nno. Naye mukwano. Nve ku gwe ekimyula ate ngende ku lukanyala. Yii. Oyogedde bubi naawe. Owe wago itolu kanyala. Ate muyitechi. Singa siwa abana. Nandiba denda mugubada. Gomba ukulaba kulu kanyala aluronse. Mukwano ite ye gombe sana kulaba ko. Womulabe da kovoti. Akutula nendiga kutari. Hmm? Singa siwa la John. Ye wala jatantu siza. Banange chugiri ko. Chiche chikunyesa wala jotio. Nga gwalike ya mkutuma. Tuwa mtuwa mkwole, nisi kuwala jita muka, tukeza nga nyo kila kuchupa. Banso nyewe mwami. Ye mbade kutumachoba. Ngeda, vado gende. Ngeda. Kale kama kufile. Mula. Wanji mkwana. Hanza nza chivuga sichu sovola. Ato otia. Evi ndumuri ya vimaze mwezi monsawo. Ama toke muri ya gasuzeo. Bulichimu. Nenze toke ndite maari nga lucharika ama sanda. Muwoko msima nga lucharika. Neru mwode bulichimu. Nze sisovola chivuga. Tila ike chalo chochi uli ila mwe mirembe. Deka. Nze sisovole la dala chalo mula. Eh? Okulima kweka lubiriza. Sisobolera ddala. Olaba okuwaata obuwa sitinka lubiriza. Nika ndaba obugalo. Sisobola mukwano. Ah, era ddala gwe tosobola kibu tosaa kyalo. Olaba singa si mwenyoko. Nze singa sifumba na mimi. Nze sisobola kibuga. Ekibuga ndi akadodo nga kyekyo. Akanyanya ndi kyekyo. Buli kimu ndi anga kyali fresh gwe tondaba. Era nzo olaba okufumba emmere.
Tuwa kubati mwami kubanga. Omwami yaba yagalalye ku kamere k'ewaka nawe nga bw'okitegeera. Naye omanyi mukwano. Kangende nkuletere ku chaye. Kale bandi. Mukyala Kalanzi. Oli wano. Osibyete mukyala Kalanzi. Jende oli otya munange mukulu kakeru. Jende. Kakati nga siruddewo nnyo. Mwami Kalanzi yinza omulabako. Gobuzenze mwami Kalanzi. Mbadde mayi mutambulira wamu muli ng'obukolwa temutingana. Nedda. Ekyokubeera nga tetutingana nkimanyi. Naye gwe bbaawo. Mwami Kalanzi wano omwezi mulamba nga si mulaba. Wangi. We nawe omumanyi ng'o wabeera. Kyogamba tobimanyi. Ebyakyo mukulu Kakeeru. Tobiwuliranga. Ebikina. Ebikina awe by'ogamba. Mwami Kalanzi yakuzaako dda mujjawo. Anange kakati nkubuulira ebigambo bino mukulu Kakeeru. Mwami Kalanzi asobola kukola byonna. Erya Rujuju n'ali mutuma eryondikkiriza bwe banga mambu yapya omwenge gw'omuntu n'enzikiriza n'ekyokunzaako omukazi omulala. Ekyo tekisoboka. Ayya! Mbwe ekyo tekisoboka. Wangi. Nawe, nze, omwami gw'ogamba mwami Kalanzi omanye ebbanga lye tumaze. Tuzadde, tukoze ki? Muzadde, mukoze ki? Naye nze kye ŋŋamba, siraba na lwaki weekoya nnyo ne mwami Kalanzi. Kakati, ondaba otya? Ffe tubadde tuzze. Muzze n'ani? Nga bwe tuli era ffe. Naye sikulabawo nno yadde w'oli. Kale kiki mbadde ŋŋamba? Mu kifo ky'okudda weekooye onoonye Kalanzi biki biki. Mbadde ŋŋamba? Mukyala Kalanzi. Gundi. Mwanyi. Njagala ombuulire. Omanyi mwami Kalanzi wawaali? Ewa Nalongo mwanyina akubuzeeyo. Ewani? Ewa Nalongo wano waggulu? Mwami Kakeeru. Ate kati ogenze? Sokuulizaako. Omuzungu wange kati ndowooza sajja ku ddoli eyo ng'oli muwanvu okoma mu bire. Mwana wange nga nkumisinga. Gyendi ndi bulungi. Ekyalo kirungi. Mpozi gweyo ndowooza oli awo kumpi n'abazungu osiiba n'abazungu. Wangi. Ebyati kya Betty. Ebyati kyali Betty nga biwanvu. Kikya Betty yalwala. Yakuba omwana w'abandi ne bamuloga omukono baamukuba ettalo omukono gwonna gwazimba ne gukoma muli. Baamuloga era ne ku kyalo yafaako bayawumpugumirawa nange simanyiyo gye yazungira. Owaaye yalaba nabyo. Wangi. Ani. Toddamu kumbuuza bya Juli. Toddangamu kumbuuza makaago.
aga maka gesulika geunzika bwegati benyinyi abamo tebategerekeka abantu bamo tebategerekeka ekisookera ddala taata we yafa muto maama we yafa muto nali manyi naalongo kaafudde ti omuntu awonye naye mwa era nosigala ng'obuuza kwaga amaka gesulika bona kojjaawe yalaluka mulalu toddamu kumbuuza bikwatagana n'amaka ga Naalongo toddamu kubimbuuza amaka ag'ebisiraani toddamu kugambuuza bannaayi oyagala kunkola ki mwana gwe beera bulungi munnange tujja kuddamu mukwano makakyaga ag'ebisiraani wangi olabeyo ku kyalo kyaffe